Omwezi kati mulamba ng'enkuba etonnya obutasalako mu bitundu ebisinga. Ng'oggyeeko ennimiro ezoonooneddwa, amataba gano gakosezza nnyo ebyentambula olw'enguudo eziwomoggose. Ebitundu 7/10 eby'enguudo mu disitulikiti z'e Kotido, Moroto, Soroti, Mbale ne Tororo byonoonese. Kuno kwogatta n'entindo nga olw'e Kabong ku luguudo oluva e Kotido okudda e Kabong. Oluguudo olw'e Kabong n'olw'e Kotido ezo zo zisaliddwako ddala, abantu tebasobola gendayo. Enkuba yali yatute culverts, endala bridges teziriiwo, zaamenyese, zaayonoonese. Motoka era tezikyasobola kusala okuva e Moroto okugenda e Nakapiripirit olw'olutindo lwe Lorenge Dwat olwabikiddwa mazzi. Ekitongole ky'ebyenguudo kiri mu kuddaabiriza ezimu ku nguudo wabula olw'enkuba ekyatonnya, omulimu guno gutambula kasoobo. Omulimu guno gwa kuwemmenta obuwumbi 11 wabula nga ssente zino zisuubirwa okweyongera. Amakubo agamu gagguddwawo n'amalala gagenda kuggulwawo, naye tulinze okubaako omulimu gwonna gwonna ogukolebwa ogutegeereka gujja kukolebwa nga amataba galekeddaawo, tulyoke tumanye ki kyennyini ekitu obuzibu enguudo ze bufunye na ki kyennyini ekirina okukolebwa. Okuteebereza kwe tusobodde okukola, abayinjiniya baffe kwe basobodde okutunuulira ne babalamu zezo sente obuwumbi 11 mu disitulikiti ez'e Moroto ne Kotido okusinziira ku mbeera nga bw'eri kati. Naye ng'ate enkuba bw'eneeba nga yeeyongera okutonya, tusuubira nti enguudo zigenda kweyongera okwonooneka, ekitegeeza nti ne sente ezeetaagisa zijja kuba zeeyongera. Alipoota ya minisitule y'ebyenguudo efulumiziddwa eraga nti enguudo ezaayonooneddwa zeze ziri mu bisenyi n'ezo ezaateekebwako kolansi.